It is the final channel B in the no. Onakorwale utandikide wano. Tumbi is a sound. Easy. Ere unakure njini reno gendo sinka na UCC ne Minister of Health. Okogera kuru yimba olwayo utabudeba na Kampala. Ngaburi omaa uli da yagala kutumbi za kusound. Olu yimba runo. Minister of Health ya lopa eri UCC. Ngegamba luli muobu baka. Owowe njini obu wakanya enteka teka za government. Ezo kuzihisa senyigo mukambwe. So. Mwana mrenzo unaitiwa ku UCC abitevye checha muandisa oluyimboro. Nama uli gasanyo kulaga, nti avudeyo, na ye avudeyo ne diru. Diru eriwa, Minister of Health, eino kusasulira buli kimu, akole oluyimba, olugendo kubanga luwa kanyaro ya kola. Hei, chibaita blessing in this guys. Tumiza sound inga guwako, bamu gambi akole remix. Remix eyo ngeziza ngerimu obaka obusindika SOPs mu positive way abantu bagoberere ebiragiro bya Minister of Health. Wano Minister of Health enoteka mu ensimbi ezikola oluyimba, ezikola video, ezikola promotion iyo n'oluyimbo lutambule. Kitegeeza abavuddeyo ne diru. Kati wano waliwo okulya mu kamera ekifaananyi olaba mulimu Emma Carlos otegera butegeeza waliwo okulya. Anyway. Oluimba olitu alulida, so tulindi the mwikisi bili, lulina lulu jakuba luja. Ndoza, it is a two-way deal, buliyoma afunyemu, ruachi. Minister of Health, eno kusindiko baka abantu, ntisenji gomukambwe yeyonge denga yemulava report si monsi, senji gomukambwe yeyonge de monsi yonna, si Uganda woka wabula monsi yonna, yeyonge de. Na ye, abantu wabadeba koye, chinomba chita jimuluzungu, chivaita complacency. Is it complacence? Yeah, chibaita complacence. Omuntu naberanga obubaka abulide nabukowa nagwamna ne chiberange chivusent ekizibu chiweddewo. So bana Uganda ndowoza Minister of Health okusaininga deal eno n'omwana mulenzo no easy. Kalango kalungi nyo era easy sabira dala sente zuwerako. Kubanga kati oluyimba je lwatambula ne lutuuka. Kitegeeza buli muntu mu weeks 2 agenda kwagala kulira remix eyo. Asalewo oba nungi oba nchamu na gamba teri maulide oba teri propaganda mubi. Oluyimba ne wana alukuba nga terunyuma nga na remix ya luli chija tegeza abajja wulira. Ekitandi badde kalango because era ministry muziraba ziteekayo bulango ku Facebook page na eje ne unya ku ministry. Zisasula ne zikola ne sponsored posts. Nosanga ku comment nya comment bili. Ne yenga sebo waliwo omuntu awebwa musimbe omuyitirivu. Bamuita IT manager awo sebo asaininga milioni na milioni na yega peji teri ya laba kati simanyi wachi ministry teji wafe ne tu wasene ne tuberanga tusobola okukola ki okuteeka yo kuba at least fa abantu bafe balaba ate ne bakomentinga ekyo no tukibebaza naye era kiva mu ngeri gyokolamu era wokola ebintu nga tebinyuma era tebajja ebala banga we kubira olubege era tebajja olubege oludda Ngawe kubira oludda era tebajja. Kyemanyi abaana abali wano ku final channel batono nnyo abamanyi olubege. Abantu bedda basomanga kusomera nga tongo gyambala emyezi esatu. Nero akuba badde ogyambala buli lunaku peyemu. Omalirize gudde olubege buli tamo eno okudda n'engatto empya. So we jogedde olubege n'ezijukira engatto yange bannaye yabola. Nesebo okusoma kuno okw'ekisulo nako kwali kwa kabi. Wali wangambi wano nti era sebo. Enaku zino kati engatto tekugwa lubege lwa kusoma kugwa lubege lwa kunonya mirimu n'otambula office to office office to office onoonya mirimu engatto nekugwa lubege olwo n'omuyimbi yali ayimba akayimba engatto egudde olubege engatto egudde olubege sebo n'olwo olwo aluzinirako mumuja kulowooza kutumbiza sound nini engatto bamuyitanga inginiya Kateregga sebo ng'akubalaga engatto egudde olubege engatto egudde olubege Ndawa wano kufaido chana wafu menyimba zangine Ngambo wano wali wawulide kubayimbi be Uganda Wali wawayimbi Nganange newe mazuku seni wakamba Zanero teka mu Hii Ngangenda bugenzi ne teka mu nendi ya wadi Na uli rakayimba ka full figure Aka gospel Ningamba Bulijo manji zanero nze singo kuyimbo bubi Nesebo Musi katonda ya tonde vindu Ngasebo Bulimundu aina wasingira buli muntu abeerako ne gwasinga. Soto ndangeyo ne webwala bwalambu oli bubi nnyo.
Omera kone guosingo mtu atiniste chintu. Katina anga abo vengate gudoro vege aa. Nangi nari embaso wala muraga. Dese baba na Uganda bazi na. Wana Uganda bazi ni dadala ni bagambo yomu. Yimbiti ba mula bangako. Ngashazi ukuba. Kati izi. Esa wa natusubira remix. Minister of Health. Ngetongo zoro imbo. Roba press conference. Oba wichi. Tuulire. Omusajja agenda kuchusa atye ngoma. Twali twapipira kati noza wagambe. Twali twefude bakabi. Na ye kati senyiga yatuwamba. Relaxi zange izi oja zimpa. Eyo je mubelera mu lockdown agambe. Bana ye twekwese no mu lockdown. Tutyanya senyiga omukambwe. Olo luyimba ndulinze. Kati DJ. Tumiza sauna agambe. Kati DJ. Parking ebyuma deka. Kubanga senyiga omukambwe. Ali mukuba izo kusanga. Yambala masiki. Nini wano ya gamba tuambale masiki. Oba tukole tutiaga. Yambala masiki. Na uli wola gamu chibu gomane masiki. Linya taxi. Nini suwame wafi mumbese tebani. Kari mikiseyo. Kuwa manjiso ende za songo raita. Zijia kuwa awo. Kati nzibabe. Gambe zanero ya wandise remixi. Ate yeso mwono kunyumoku singeri yi serious. Kale. Minister of Health nange ni nalu nolu yimba. Nero nolu yimba ro. Luru anjisa setnye gomu kambu. Ndo sobola. Luru Minister of Health ulire mu. Urabe ubadala luna sobolo kuru anjisa setnye gomu kambu. Nyongero bajukiza bannaye 14 lunaku lwa kulonda 14 January esawe no mukyali mu festive season naye mbajukiza nga 14 January ekyebbeyi kyenze kugamba nti kyolina mu bulamu bwo ekyebbeyi kyolina mu bulamu bwo mu myaka 5 kale nobeera mu nsi tola ebintu bino bagamba uyaolo equal but some more equal than others ekyebbeyi ekireta president ekireta MP okudayo kuogerako nange naga oh za nero je bale komnai we bale kola kaludu kange kaya gala naye nange kakutinga mba kuluno akaluli nakawa muntu ngaddala sagala de kuluvanyuma rwa myaka 5 ngate neyongedde kuba bubinga we abantu nga babasimbe 13 bagabane beru kumwe bitano olukali kamyufu akayera akona ko kanyuma lukumu bitano ne mugabana ate ne muwayo omuntu ate yo ne bamuwobo kadabiri akube campaign go yakwako lukumu bitano na yakaluluko kakwate nge chatika kakume kawo mukulembezo oyo yenyini go yagala kawo mukulembeze go yagala omutima gwe ugambye nti oyo mukulembeza jja kukolera gobo wa kaluluko cheche beche tuina mu democracy ne kugamba nti kubiriza eno omuntu yenali nendowooza yo akubirize munne mubebanji kubata akaluluwe katawera akaluluwe katawera oluusi oli ayinza okakubako oluusi we katawera era basobola okugamba kale omukulembeze oyo yabadde nendowooza ennungi naye abantu mukaaga be bamulonze ate ono abantu 15 ne bamulonda tulabanga bakuwangudde nnyo okitegeera so nze sina kyenja kugamba, sija kugamba nti ronda gundi, wabula kugamba ronda omukulembeze, gwewe siga, ronda omukulembeze, tolonda mufuzi, ronda omukulembeze, anakukulembera, tolonda mufuzi, nze wange sagala yo bafuzi, njagala bakulembeze, kati ronda omukulembeze, omukulembeze, yabera maso, gwe nogoberera, ronda omukulembeze, banaye ronda omukulembeze, omukulembeze mulonde, osobola okulabanga omukulembeze oyo akulembera okyuse ku bulamu bwo bino ebyokuwa 13 n'olonda akalulu ojja kwerondera omufuzi naye weewuunye nze nnonda mukulembeze it is the final channel B in the no I'm out nanti kiba kiroto kyemba kugamba nti kyolaba ng'ekiroto can come to reality castola melaco you were granted the victory. Chola bange chiboto can come to reality. Castola nella call, you were granted the victory.
Nakera kumacha nenda dikaka pira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwata yo Omuwanda kati yali mupala menda tesa mbuza nyoyo Obichakulanyi Ono yali yakowe diogo ya wazungu Okumira pedha idawo ye ya Rwanda wo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda Sisto tunda katala wano mchibuga KCC eva ilibia na yerwe chiriba Ujia kwa sevi Nesupa market yolizi kola Chola wange chinoto can come to reality Omwonge zita kusunza kayanzi ko You were granted the victory Chola wange chinoto can come to reality Castole melako You were granted the victory Oja wangula Kumana somango tambu zevigere Dokwa musubi kubanange na chikola Kungudokwe na tambu lirambita konevu Gasasula peni chovola banda wangula Mu Uganda temwali mumidali Akiba yanduka ya tisa na wazungu Yakula wekubelireta kune midali Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula Ida mindada oyo ya chikuba Waluwe vya musoba kevi muya vikola Enyonji ya zivusa satellite ya zimba Business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafyurukui ya oyo ye hero Yaranji sebola te ya tiri ya bandube Wachidyo kufira kudyute Osadja wakadonda Teye kalaka Asa. Kanaka imba kako singo madhato vana vana Bajaja mwe vale kulera vasukuru Abasomesa mwe vale kusomesa kwanga Abafuza vateri andamane vatesesa vatu vye vabatuma Banadini abatu liowe mioyo Memutu yambo tukilize viroto vino Anti Chola wange chinoto can come to reality Olimu wanguzi Castole melako You were granted the victory Chisoboka Chola wange chinoto can come to reality Oluna kumoja chikuwa Castole melako You were granted the victory Anti Muganda wange vamu sibaka papula Olumu kafunana yoku singa kakuba Koze samanyi vamu vya chansi Sende bakola nkole life kuyiriba Nze Davide nakumu wapu kamingi Olinyaku stage na yete basasula Na yene medeko maiki jinyweze zandishua one day Nja kungula Kana kayimba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signinga cheke Mama yanjigirizo kola Jeja yambo kumingiriza no wekanya Bwendi kata kata matresi nengonde Lakati nemete kumaiki insome sankutabira Chola wange chinoto can come to reality Matu itaba yaye Castole melako Yoku yimba temulisende You were granted the victory Esewe kule mye Chola wange chinoto can come to reality Emono katufuga Castole melako Batu ita kumikolo jawe You were granted the victory Wamala netuchikuba